Ga mwaka. Ensonga yokuva mu kuyamba yali nsonga nene nnyo. When talk about Maama Fina n'okuyamba, oli ajagamba nti lwakuba oli wano. Kijja tutategera kitulinza otegera nga tumalako omwaka guno. Kati ebiseera ebisinga omuntu bw'oba tuyambangako tomanya. Okuyamba kibanga butume okuva eri Katonda. Bayiza we butume okuyamba ekintu kuyamba. Buweereza okuva eri Katonda nti tebakikaka. Tebakifosinga. Kibeera mu gwe munda ng'otambula nakyo. Kati bwekuba ng'okuyamba buweereza, Maama Fina kitegeeza azaalibwa nabo. Nga muweereza wa kuyamba. Abantu abasinga webanda bano baluza nakayamba emyaka 5 oba 10 nedda. Nyambi okuva nga n'emyaka 12. Nga nsobola okwerekereza ebifi by'ennyama bye bampadde ebibiri, yeno bifiiki. Buno obuntu buno webasala wano, oyina akusunako bw'ayinaga nti. Tukoze tutya. N'omuwaayo akamu. Kati okuyamba kwa Maama Fina kwajja automatically nga nange sikumanyi nti kuzze. Ne kufuuka obulwadde, ne kufuuka ekizibu, ne nejjuukiriza nga paati yange gye nneey'obulamu, paati ntono nnyo gye nneeyange naye singa yakuyamba. Nentambula n'okuyamba. Sijja kugamba nti abantu b'ennyambi mbamanyi. Sijja kujjukizayo nti mbategeera naye bw'obasanga busanzi mu makubo. Oyinaga Maama Fina onzijjukidde. Maama Fina ontegedde naye nga tumutegeera. Bwe tujja n'okuyamba ne kubeeramu okusoomoozebwa. Nti mu kuyamba okungi mubaamu ate okukyayibwa okungi. Mu kuyamba okungi mubaamu okuva olw'okungi. So ng'ate ne Maama Fina muntu. Ak'obuntu mwekali oba ntegere kati kiringa bw'onaayamba n'atalinze mwe abayamba eyo. Oyamba omuntu n'omubeeramu muli mbeera yonna naye n'owunzika ng'ofunye obukyayi. N'owunzika ng'ovumiddwa. N'owunzika nga tasiimye. N'owunzika ng'abakugeeza ekyalo kyonna ate mu kifo kyawe abayamba ate ne bakugeeza. Sijja kulimba nti gundi yeyanyiiza oba gundi yeyanviirako obuzibuŋŋaane okuyamba. Naye abantu abasinga obungi be tuyambye, oba oyagala nkukwateko sayimu bwe kkwatako ne nkuwa omutwalo, mba njagala nawe okwate ku ddivu naye muweeyo ki? Ebbiri. Otyo, kidomole naawe ogambe nti kannyambeko gundi. Naye ogenda okulaba nga b'oyambye. Boweredde abaana, abaana bamazeeko, bafunye ziddiguli bakola emirimu mirungi. N'omukubira simu n'omugana naye omanyi nti nga bwe nakuweerera naawe nnyamba ompeerereko loze ekyo oyo. Nawe nakutwala ku kyeyo. Nga bw'oli e London, bw'oli e Canada, naawe Rwanda, pepa wakone yamukolera. Tasobola kukolera gundi naye najje Canada nti akyoka mami naye. Biwanvu. Kati wano ku display naakulaga nti kale mami, kale. Ova mbanaga naye mami naye andeke ku sente z'alina. Lwaki etamuwa? Kati ogenda okulaba nga ne famire muwajja omuntu omu ono nga ne baana abaasigalayo baagaana okwambuka olw'okubanga ono yagaana nga amanyi nti Maama Fina lwe lukululo yalina okunoona ne bali ye kamala byonna onasonya okuyingira mu pulezidenti alina omuzoogo pulezidenti alina omuntu gw'asiba kuba minisita mugamba waki amusibako ng'oyo ye solution ya famire eyinza famire emubanja kati nga yabawa obwa minisita oyo baba minisita ng'ojja olinga tatukyuka naye ng'amanyi nti efamire egenda kunfuukira obuzibu taata waabwe yafiire mu lutalo. Kati okiraba ssebo ne bannya baali kamera nti olwaleero oyina famire yo gy'oyita famire eri feriya nga mwazaalibwa abaana 20 naye nga gwe yavaamu n'okutula akaguwa omukisa ne gukutomera n'okutula akaguwa. Tojja kubeera ku baana ba SB4 obeere ku baana ba Simon ogamba nti kansikemu abaana abo ababiri bensiseemu basike baliwa abasigadde. Naye bw'osikamu SB4 n'osikamu n'omulala ye naaga nti abo tebankwatako. Naye nga baana bannyina naki? Kitaawe. Kati ne ntuuka okuba nga ŋŋenda nnafuwa ng'omulwadde wa puleesa. Ne ŋŋamba why? Abantu b'ennyamba si basamize. Naye ate nze omusamize gwe bayita Namisamba gwe bayita ki? Ate nze yamuggyayo. Lwaki eddiini eyo gy'asaba n'akeera mu kkereziya n'afukamira n'asaba? Olumu n'abamu basomi bwa faaza. Tasikayo ko kuki? Kubalala. Awo kubisiza kayondo. Nembuza. Asiba kuzza kayondo. Nze abantu bajje wange kidomole nga bagenze mu kanisa. Nga bagenda balina nga bagagga. Ekanisa ne basukuma nga bavuwadde. Ne bagagenda Maama Fina ku transport akuzze kabale. Naye nga mu kanisa mwe tuli tuwa ebirabo tuwa buli. Kati ogenda okulaba n'ogaano.
Kampu mulemu ukonzi seko wansi. Omuliro. Gwo mtu nakaba kumande Maama Fina tuyambe. Omuntu nakaba mwako guja Maama Fina tuyambe. Omuntu nakabira kupali ya miti Maama Fina tuyambe. Omuntu nakabira mukerezi ya Maama Fina tuyambe. Omuntu na no gane Maama Fina nzani. Ne fudde nagwano mu Uganda. Teri yo Maama Fina mulala inza kuva na ganze ni Maama Fina mulala nzize. Ate bwovayo no yamba tuyamba kweraga. Bwovayo no yamba tuyambira mu kamera. Sebo kwe kuvayo gama anti nedda Maama Fina omukazi okadde bali. Twagalayo Maama Fina omulala mu Uganda jayambe. Ekyo kyali ekizibu. Ekyo kyali ekizibu. Ku kigambo kyennyini mami. Awalo abazze boogera ne bagamba. Nkoti nga bigambo byabantu. Ne bagamba nti Maama Fina akaseite kaweddeko. Tekakyaliwo. Just yeekwasa ekyo. Tajja kuddamu kuyamba. Nga akaseite kakoze katya? Kaweddeko. Okutangazaamu kwawo mbigambo bwe biti byogero lyaba. Ekyo nakyo tukkirize zaaweddewo. Kwabwe nali nzifuna sinna kwe nagamba yes. Tukkirize bwe ziba zaaweddewo twetaaga Maama Fina azirina. Tukize nti mpeddemu. Oluseke lwaweddewo. Aha. Twagala ku Maama Fina. Maama Fina abantu bano ajja kubasonyiwa busonyi. Ajja kutusaasira. Fenna awamu nga ensi yonna gisonyiwe busonyi. Esooka. Okwata ekintu n'owaako omuntu ku kyoyina oba okukiteeka wantu awatali magoba ebiseera bisinga guba mutima sina biseera bisinga guba mutima omugumu ate ogutalondebwa Katonda yaba yagukuwa mbadde ngamba bano wano nga tetunatandika tinze gulo nagenza pasa bugemene nteka ensawo za sementi 10 kuzimba chachi naye nga siri mugagga nina ulide bulizi nga kinkuteko toli na mulokole sijo osabira yatadde ekikumi nakyegamba bwegambye mwaka guno neŋŋamba nja kukikola yatadde ekikumi nze nateekayo amabaati bisatu wakikoze nga bizonto nga nze sina bizonto nga nze serwanja bulungi najja nankwata nako nansabira esaala jesiekyekimu ku bibiri naye Maama Fina kyembadde gamba abantu abasinga tebamanyi ate ne bakolera mu butamanya twogerera mu butamanya ne tukkiririza mu butamanya ne tufiiriza abalala n'ofiiriza abalala nze sijja kulimba nze Maama Fina naliko nga sikwagala nga olw'ebintu bye mpulira obuwulizi nga mpulira nga sikusembererangako soogerangako naawe ne nga manyi oyo omukazi mubi nga ne bwensanga busanze muntu agamba nti noonya Maama Fina muga onoonya ki musajja kito bivaako bwena wakubira simu emu bweti nga twakuvumye nongamba naye bwena ogera n'omuntu nogera ne dakiika nga asatu nemva ku simu nga naye ekyamazima omuntu gwenjogerako mumanyi simumanyi nentandika okusemberera nentandika okubeera nga nejjusa byenali nkwogeddeko byonna byonna byenali nkuwuliddeko kati abantu bwe batyo bangi bangi nga tebamanyi ne bakwetamya abalala abamanyi kakati sazaamu alijukira tutu kitukira mu mbeera nga social media mutawana mwe nti omuntu alikata omuntu oba alikabale yonna jali aina kasimuke ka mitwala 2 mwetano nasinzira yo nayogera nena atamanya nti waliwo omukyalo ono Maama Fina gwe yaraba kubukedde nga alikadugala nga kutuka emikono bayi mutuma ke emikono aina bana munana kwa ino bawerera okumutukirira olusi wanonya chiamani yita ina simu kati oli nayogera natamanya nti waliwo ono afirizibwa munki mungeri nze nakata nkwasa nsonyi kwogera yenda usi bali anda usi wano nga ine ekizibu nga yingira luzira bwati tugenda okutawata wa banne zivuda zivuda nga ziwera nali ngenda ku airport ne bakubirono nali ngenda ku airport Simon nda usinga atula mu basi ya luzira ne kigwa ndi ku airport kati nkula go mutima gwa Maama Fina bali bagale bisere bendu za zali mbo tuziza mu ndwa zali nga 12 mu lusamu ezali zitesa ndawusi mimi ninga 10 nemu nakwata sente ngabo nazina ne ngambo mwana chuse mwe tukanzile waka sente zo zigende wa ndawusi erija awunye asiri ke bwe nanga kati nojja mu mbera oli nakugamba nti Maama Fina agabira mu kamera yes nchikiriza agabira mu kamera era nyambira mu kamera. Era ogutali musango. Naye webuze mu Simon. Oze ojje ku mtu interview. Yalemala yavunda akuyise munange njagalonze ko interview mfune ku buyambi. Araja nyi Maama Fina saba munango nyi. Yali linye lisoka. President Museveni nyamba, gundi nyamba. Simon omutaddeko.
era saimo programu eyo njira babulabi obagwe nokuya nongamba aliwo mchara sabo byambi saimo hizo kwata programu eno tajiza kumpewo karate omugaso gwali gwali gwachi actually nozo buzima mbuze ekisoko kusaba kwafuso omulimu muze Echo chosiba nchogira. Kakati ya chizibu chio kusabu kufuko omulimu. Nze ntula nyo kogira kubantu mimanyo gira kubintu ya mtu mulekira au kukole ya bintu ngoloza guwa sembi. Wekala maulili. Gobo inacho gafunye mbobo gavamu. Gareketo gogira kuchibi. Kwa ngaluwa balaraba gati. Abali mgayi yizambu batandikobu chii. Obulamu. Katino kusaba. Mbade nsaba kulekira au kubeiro omulimu. Ruachi. Jikukomyo kubeiro omulimu. Abantu. Aba yamba bagenda kweta. Makubanga mfere demu nyo. Nyo. Echo kubiri, abantu abayambiddwa muveyo mwogere nti mukoze echi? Muyambiddwa. Ekintu ekyakyusa ngo katulu wamu okufuka katulu wamu yaffa bwe yali. Yayamba abantu, nebegatta mu bali abagamba nti talina kyali akoze echi? Naye nga bali abagamba nti talina kyatuwadde baali batufu kubanga yali mu bisebe yali abawadde nnusu, babanga omutwalo muki? Gumugumu. Naye nga bano be yayamba bayinza tebaali bangi, yali abawadde ziboda boda. Yali abawadde kati kumutaala wonna nga yabawa. Kati gwe omuntu bw'avangayo n'akuyamba, nze ensi Brian wakati emu ng'emukuba, nze Brian siri mwegana nti yakola ki? Yanyamba. Naye nga bakuba amayinja kati. Muveeyo abantu abayambiddwa omuntu eyakuyamba gamba nti nze sente za Maama Fina nali nziriddeko. Teweetabika mu bangi lwakuba abangi bagamba nti muyaaye. Ekyo kye kisinza okutamya abantu kubanga Maama Fina yakuyaaya ki? Bw'atuuka time. Nagenda kumutimbaga nalaba comments 10 nga bagamba muyayi. Atuka time nagamba ndi kubantu benyambe. Tekuli aso ya kugamba nti banange nze nzuno ya nyamba. Echa kubira ontano nya kamera. Aha. Kamera yeja. Yenonya, sino nya ko ku kamera, kamera yenonya. Sokati obunna mfusi bwa fenga abantu. No sanga comment 10 nga zigamba Maama Fina oli mukyamu nenga gwe ekyo butufu okina no gano post ok commentinga. Anti kati ekibi nti gwo wadde. Kiringa tunabera no mu kamera nga tuli wano. Netuva ku kamera nenkwate etawo nenju wono yafundikira za muki nsawe acheta agano obuyambi obula ku bantu abalala kati bwanava mu kamera naga ni Maama Fina yampadde mitwale 5 gona abantu bajja muwa anga ate chimera bide chiri chimu omayika kati botandu iko kulo ila byoyiga munanga bakaga baina je basisinkana olaba abantu abagaga bakola mabala era chivula ndo jasanga nga ebiri mu bala ya wanu ebiri mu bala mbala abakola woti baina je basisinkana Kakati Maama Fina inaya bagaga banna abamugamba nti uno byokola bijja kuviramu obuzi. Obuzibu ennyo. Obontegera ekibasisinkana je tutakola ki? Tutabeera. Kakati abagaga bali abamugamba Maama Fina byokola bijja kuleetera obuzi. Bwe balaba ekiri ku social media bagamba Oh tiyo. Oba wida aliwe yakubira simu ku macha. Je bayito genda munyanja je bogere ne. Eyo je babera nga mandozo lacho twamugamba. Kati wajitira Maama Fina yandi baddakowa. Bali banebe yali namusauna bamugamba nti biveko why no vayo mwayi muka but because gwe yamufuna muganyo okuvayo okwogera bagamba naye te wewunye saimu ebisere bisinga teri muntu wabuvunayizibwa ayinza kwogerera kyendabe mu kintu kino kati abovunayizibwa abagaga bannange bennina gye tutuula gye twogerera bo bakugamba bugambi nti fetwatamwa tukwewunya mbeera kijowangalamu n'abaavu okubanga okola ekintu bwe kityo. Kati ate omwavu gw'oyambye ate yandibadde ku defendinga ate yavaayo n'asirika nga bakukuba amayinja. Naye ate bw'amala okufuna ekizibu n'amaana akusirika nga hagezaako wa Maama Fina ennaku ze bamanyi okugezesa gezaako akuboggoledde nti ddamu mulemereko. Maama Fina, maama w'eggwanga, maama w'ensi n'omuza ndi maama w'ensi nagitonda ddi okiraba. So kyandibadde kirungi nti abantu okuvaayo ne tusiimanga abantu nga bakyali balamu. Nina olunaku lwe nasanyuka, kasukulu eyo yavaayo nga bamutikkidde. N'agamba nti neebaza Maama Fina. Diguli eno sigirina akuwadde 10. Myaka esatu. Sigirina akuwadde ki? 10. Zibadde sente za Maama Fina era eno diguli ya Maama Fina kuba saaliwo nali bweru. Kati omuntu ng'oyo oba oggwamu essuubi. Neridda. Kasukuna jana kuwele obujulizi. Ne abantu bano tugamba bano jikume momo dyo chonte chitunda. Echagwe kidomo lokuvayo ganti nze Maama Fina aliyambelede okukino. Tekitunda. Ne ekibi kye baba bulide kitono. Bano nyake bakujja konze myaka 2.5 gemaze mawira 2.3. Buli muntu abali nakakunonyako atisa akusule. Akoze saako akusule agaye Maama Fina yani abelera wabantu okumalibanga baiza wenze tebampa nokuba tebanjagala ne bampa nokuba nyamba
Ato sura sura kuboya yamba. Nero akuwo chikola nje. Motoka nefuke motoka. Koina ganti tejugulide nga akwato kwato tu obukadde nsavu nobugwira omuntu. Kakati echi chogambi chilima mafina nti abo buvunanyizibo. Tebakole ebyo. Kati obawe buvunanyizibo ajja kuwebuza ga. Okay. E motoka si, si tajegulide bajimugulide binkwatira ko. Yiye. Yiye. Afsalo liyo ajegulide wolera. Omwavu ye mutu abuzala chiwa mguide ya brown bandi mguide ya black. Hey, kwa chiwa aguze ya maruni. Ya maruni ya nyini ya genda jima kinga genda jima. Kati, omwavu to inacho sobola kukula mudunia mnucha asuwa kusima. Yeta sanyukila kwa mtu. Wachima nite mtu vya sibifu ya wevi ya walongo. Social media soka ni wala. Banange konguzi. Abalongo tu abazala wabili nena longo. Hey. Neba imba. Webi akelera kumachata tanga biye food. Na gwe food danti chiba cha wedde. Oshege. Ola obwedda bali bayimba. Abayino chitabula bayi yabaga. Bayi yatanikirawo. Era yensonge gama nti omugagga toyina ogenda kusanga chitu chibaita mugagga nga tayina kwesoni maka. Ja kusanga omugagga abafuna sente basaddaka. Abafuna sente Maama Fina abatwala mu nyanja. Abafuna sente bagula majini asatu. Omugagga bwafiira omwana nti abadde n'omwana gwe yawayo nga saddaka. Omugundi bwakola bwati nti abo aba abantu bwe batyo bo tebalina kugwayo. Bwoba oyagala bagweyo gwefa. No, gwefa tojja balaba. Okiraba. Bw'oba oyagala bagweyo de wamwe mu kyalo ekyabazaala buli anti otuule. Bagambe nti Maama Fina asira anatoloza mala bbanga ki. Baba kyanjogerako. Which M? Kati Brian White wacha mwagira ku. Wa. Twa inango musajja amuita Mike Zera. Hey. Hey. Ya panga bando ya dola. Aha. Napanga bwa. Karamuri ya munyonyi. Natambulira munyonyi. Nagende Dubai ngasula mu gundi ya dola emitwale sa. Nagende bungeza na waga mu timu ya mpira. Eh? Kati abantu bebuza why Maama Fina mwaka ku mwaka lwachi tagwa. Lwachi alimedde ku. Atenga mukazi. So kati nange ne netegeka. Bwemara okukola ebe nebe nebe nkozere nganti neba yinza kunkola ki ngate ndi mugumu kuba nze musawo nzayi na mayembe nzayi ne misambwa nzayi na bulikimu bwe mandwa katonaga enondoge wachi domole domole mpewa inayo kati mubulamu kyembagamba mu abana ba YouTube nti manyanti amawire gano ogalimu ero gakola ne anytime from now ojja kubanga tuchatunda actually ku nsonge enyima afi I think chichi inzo uta gira ukuda wanumai chichi ro wozwa mimi mukumi zito jazira ba wa kati la muspira kugira chingali ya umaze kumudia jazika so kati abo bawe bali ne comment jazira no ready tuazira jenda hey sonye dakati amau dege gamfri jipeje chain so sinto ina chuo sakuni sipia tu fulumi anio aritu kubetuvera anio ewo oza bikibe tabayigiddeko ngaba amawulire because amawulire wi mwezi guno esazi mu amawulire osanga no nataina manyo mukamwa ayogera basasule mitwale 5 muri banaku wachigwe togena no fumbirwa ari zibansimbye mu nyoro kongo yana tani suye kisunga kinsula ekigere no fumbirwa cyo fumbirwa basimbye mu nyoro kongolo Maama Fina tutatunula bobo yagala muntu nsolo kufunira wali wali german Hey, why? I don't know. Yeah, the tender was a get up when bad ding end of guarantee. Abama Woody Moino Kumanyanti, Bulimuaka, what you want, Echichuka Bulimuaka, what you want, Echichuka Oina step water and Kirango chatunda. Niwabirao step wotuka ngo good day ngabo tutandika ntuli bawala batotoza na tandika mfana bwentu tandika ni muwala mulungi ne buli rogendo okula waluwe bichuka mbola mubu nayo buzibwe mwina nti we mukwata kamera ne mujitunuza mu muntu muloza nti mwe bakatonda boku doze nsitu jina mungalo yes nti na watasani day nga osobola kwesigama kono gachi ne kintu sobola kyogerera munnango okikuba direct olw'okuba ogenda kufuna content agenda okutunda. N'ekisaanidde noga nti naye ka nebuuze ekintu kyo kye boogedde ku Maama Fina kituufu. N'onzijjako interview naye nga naye mwennyini olina akasobola okuwakana oga kino takisobola. N'ogeza n'okikuba naye bwe mutuuka olw'okuba nga mwasoma waliwo embeera etuuka ne mugenda nga muggwako.
obulamu nga muweddeko bwe bulamu obujja mu maaso nga tokyayina muntu gw'osobola kutuukira kubeera na mukwano nga Maama Fina bwe mbayina nti muli mikwano gyange nga gw'okubeko Saimo, Saimo yantemake gambo bwaiti, Saimo yanjogera, Saimo, kati nakalandira kandi kulandiza n'ofuna omulimu omulala, nga tukyakalina. Nakalandira kenalige Saimo kajje ateka kwazimbe kangatekewe dduka lya diwe yakole, ngamba Saimo bwe yali akyali mawulire yali mubi. Yampisa bubi. Kati tuyina ebiseera bye tugambira munti bannamawulire, mubengako we mukoma, nti wadde interview enyuma etya, ne bw'olaba nga tesaanidde toweebula, bannamawulire mu abantu abaweebula omuntu, ne mugamba nti mumutunze nnyo ayambuse, ne mwagala musuule ku ttaka mu ddakiika ezo. Tushogera n'okyogera, ffe twamwewanikira tujja muzzaayo. Bamusimye nsuulu. Aha, kati y'ensonga lwaki muwunzika muli nnye, ne mugenda eyo gye mulaga okuba ebyeyo. Naye n'ebyeyo bikuwanvu, oba nkiyita etya, bikubeerera bizibu ng'otuuseeyo kubanga background ekuliko. Ebambi kutambulirako. Ti ha Saimonga yali Uganda nga yajojo byabantu. Saimonga yakuba bintu. Ba buli gwachi oyinza kuba gwiri wano esayinsa abantu. Nenge lyo belikabiza abantu nga mutwalo. Kati muli wakati muli nga ba police. Tuyagala wa police akwate nenga wazizo omusango. Obo kiraba. So okwegendereza n'okubeera obumu n'okubanga ebintu nga mmanyinti ddala mutufu byebisaanidde obutapapa nnyo kwagala content. Breaking ama wuli. Mhm. Nga tunategeera nti dala mbutufu wegali oli ayinza okutemaka egambo ate bayiza weka mbabwire wano mu kamera omuntu akutemaka ekigambo ne wetunuulira mu ndabirwamu ng'okifaanana ola kituufu n'ofaananira ddala nogati nga kinfaananye obakiraba so nga tonateeka peyini ku baana ba Saimo tonateeka peyini ku famire ya Saimo soko tunule future nti emabega u background mu bantu bogenzo nyigiriza bakaba oba basanyu ya chikulu awo wenyini mami kati chintu chokuyamba tusigaddewa okuyamba engeri je kutali mulimu nti ali business eti bajintuma nja kuyamba gwenja gadde luli mbadde enkera ku TV BBS kulika abasawo buyambi babiri bukedde kulika abasawo buyambi batano agambye nti bannanga abakazi bakoze niigiina ono agambye okitegeera n'okeera ku makya nga ssente z'oyinza okusupeninga muwala wo Fina bw'abeera wali ng'akutunuulidde era nze Fina alina sisimu ngaa naye Maama Fina olina omutima nze Maama Fina bw'ofa nga tondekera gantu gaago okitegeera kati olw'okubanga okuyamba kiri paati ovu obulamu bwange nja kulondangamu Wekisaanidde naye obulamu bwange nja kusigazanga balwadde bange kujjanja abalwadde bange kubeera mu bizinensi zange masomero gange faamu zange na kulinnya nyonyi genda kweyagala Fina munebalize musoka muleke kweyagala ayogedde okufina munne munebalize Fina yasoka okuwa omwana wange ebirabo ate Fina tagaba ne wagaba agabo senga nti tagaba ne bwe yawulira naga bannange banna yaronze n'amannya ag'ekizungu kanchogera mu kamera wano eno walabanga abalongo bange nga balina amannya agasukka mu kkumi temunyiganga kuba kati bwe twogera balina amannya ngaana olwo omukazi gwe nawe abalongo yatuma abaana be amannya emirundi abiri mu egyo ng'akaana bwekabuza erinnya waliwo simanyi mirako simanyi biki abakazi abazadde nga bakuze bawa abaana amannya mangi nina omuwala omuwala yennambirige babirie Ani sebunya Adama ragacha chaliawo naga Fina gagugaze njagala omwana nga ndaga muntu bakola abbreviation bamkola ya page nya atenga byaddala no the edition ya Maama Fina jakwaukana kulemezi gatanga nene nyo simanyi gundi osirise nyo Nsiri senyo lwensonga nze first time ku meeting kubanga nze mulaba kati nga omusajja obujja agala nnyo ku meeting era badda nsiri kankutunira bwe nti ngoma mirira nenga makituufu walayi ebintu si bya bulijjo mwana sikuli Maama Fina maye kati Maama Fina nze musudani wabwe ndi mwana wa ghetto ndi ghetto youth nnyo ndi nnyo bantu bano abaana ebagamba muno tabalina kiddako bagamba abenyusiti abaguluma abaana abatwazi ab'omukiro abatwazi kyeki Ha. Abakozi, abakozi. Kati ngono, ngono abera mu motoka yao,
nakona kurujiru neno nogira boti nagula na ye na seya so bimpanga na miro mukuru no salongo ali gukolira kulugudu nzimba beramu uliwamu bakume burungi be bakozi byafu ah just nzegeza ko balaganti chimukora chibi neti nayo obala mu bwalo burungi ndira kamera soro kuje ne kulaba nonde kamera yanga esimu naja chitwala sechegeza osoro kufuna chifu na obala mu bwalo burungi so mafina nso akwebaza ebintu byokola nti eranga divorce wa gambe ne bananga bala nti kale fine abantu bale bakonyiza naye obusungu obusale kale gusale mu loko gugusale gukakane muko era wona gusala chemanyi tujja kuba tuli masavu era lumuko fango ni president CEO chimenke oh yaman ya mafia twaga tujja ko luri champion gudo eh netwa twale mukufuna ngoli so tight yankubira chimenke yankubira ne bami nali busy era ngendo kusaba mu kamera nozo ne nyinji bwezi Tuina kwa chuo festival na sato mlimu. Tuina kwa wangu lokumu tisao. Tikiri yeye kwa chuo ya mtuwa. Ela simani musudani wawe. Na bangi. Nechimenge wangu chimenge ya kuagala asato mlimu. Tuina kwa wangu lokumu tisao. Chimenge ya kuagala mullo. Noku feeling aku feeling. Simani dilo na funa mukobo dengen pa wazetu kazi kiriza. Ngaba kuruba kiriza. Noga mani musudani. Sengkuru manda mulete. Chimenge wumalabeko. Ya mafina ninabinje byokugale sina kwa nkutuse ko nange amasinya ze gaga binne mulo mwana mulo je kwe kusose mwana mulo ko ta ko mungalo mwana ka kongere mwana fite ozulira ozulira mafina byadala mwana byadala so muka makumpanga lize mwana amina sina byangenda kwa byamanyi so niyo gamane sato mulumu Nkwacho festival tiketi ya mutwalo. Ya mutwalo. Tiketi ya mutwalo. Ye nkwacho festival. Asara mulimu sula zifuga ewa eno. Ewa nganti nange yakubera no. Ye yajoka no mukoloje. No kwambulula no kola chimikisa okuyingira omwako omujjanga oli fresh. Banjagala balongo. Njagala balongo njagala musajja kusiba kuloga sente bugagga. Okuyingira meka. Okuyingira. Bwerere. Ha. Ajawa bya muko. Ewa nganti yingira bwerere sebo. Mafina mama alize che kwacho festival onaba yo bona sindika babaka. Anja neda nyizo butabayo ne njagula tikiti mama tuyanza tuyanze kibanange njagula tikiti za kwa cho festival ogendo zigabira abantu bayi ani anazigaba yi Sudan ze kenyini mami omuvuko no nzo watu maina yako zongole mungu amanyi nyo abantu wetu atyanga bavuka banafi wetu atyanga babere muzigeto nga tubuyulira nti ogendo ne kamera nzo butabayo nayo ngono babera abatulaze nti tabaye nabuzi Nanze chukwe baliza musudani. Yes, baga wasubi. Bana abantu webati, government beyetaga. Webati. Obudde bw'omalango gamati kanonyo mwana wa minister gundi muwo mulimu mu estate bweti. Abantu webati. Nze beneetaga mbulamu bwange. Era nze ebiseera ebisinga nze abantu b'obuvunaanyizibwa nina obudde bwabwe butono. Neenyumirwa nnyo omuntu ng'ono mwana avaayo n'atuula mu baana abo. Tekibeera kyangu. Ne government erekera abantu webati n'olaba ng'ate tunuulidde abantu abalala. Ekitali kituufu. Kaka nze menda tesa kidomoro. Tenda kumere nkola chi. Otabuka. Ntabuka muko. Ha, netegedde. Soke tulie mmede. Imama fi na baita wera. Ngabiri mu bibi. Uno gwenyele omwezi. Ngena kobera mu chi mu chisenyu. Imebega bus za link. Awo abana abe new city, aba bus silver, abe bintu ebyenja wu. Ngena kobera ngabiri mu bibi awo, ngena kola ka Christmas party na abana. Guno. Ngena abantu abane gaseka bayine ngoye. Abampa dengo ye. Na katini keno ngaze mu Sudan ne bachali banga bloga banange nenda kubera uko kutitawuluzawo mfumu akasalawo tukwe mtuko tukagenda muka akasala nabawo tunyimere muko male male yo achengendo kola ngenda kuleza alien skin tikiti 10 nawe male nkuwe akakadde ke sente ogendo komanda mudogo muli de musetingawo katumaliriza aba aba YouTuber wabula aba yiya boku mutimbagano ba content creators twachizudde nti government inache tugamba so tugenda ku college bine kitutaba tugame nga navyo tulina kitukola chi otusinzire bana vetu ine bizibu byaffe internet ya bay na bulichi na bulichimu so batugame nga nafe tubagana tuli ba responsible citizen ekuba muso tusolo kugwa ni tukuwenga ni data at least aliko wachi wansi sente kateke ijja kujja mu maaso awo sikubako gwe tufuga naye kalo mwana yankubidde sima na abana aba youtube ingira mu kiyumba ngoli ya mugami botaweza mitwale ena
togenda kuddamu kuweereza kukola ngo oli ku internet ye Uganda chifu baagala babbira n'ekyo kitegeeza nti waliwo ebipi ebitandise okukola ki okujja so nze nzikiriza mu society y'obuvunaanyizibwa naye bw'oba toyogera bakwogerera buki bwogerezi n'ekintu kyennyini ssayimu ekyegasse olanga tukoze interview nga tuli wamu kibeera kiwulikika nti abantu bamba mwegasse ng'olina gw'ona akubira essimu no n'omugamu neegundi antiisiza tiisiza bw'ati ng'olina w'omuwaaba kitegeerekeka okusinga okugamba nti nga temwegasse wamu naye mufuna kizibu kyevula tuteekayo ebibiina bya sako nti bwebeera n'ekibi kati olanga wooteri erina first hotel balina bafanizi baabwe nti wabeerawo ekizibu oba munnaffe akola mbaga oba akola ki tubeera wamu so ekyo kiba kirungi nnyo okwegatta n'ekirala abali ku mikuto gyonna gyonna TikTok, Facebook, kuliko abayirimbisi mu nyanya Maama Fina bayi. Oh abafere. Baiza we kidomoro kimanyitize siri ku Facebook. Ni na account ngalu 10. Ekyo Maama Fina. Siri ku Snapchat, siri ku biki na yebuli runaku. Baba abantu ngalu 10. Kati ngalu twogedde ku interview kujja kwa mwaka salamu ateke ku wali namba ze. Okiraba. Akadaje ku Facebook. Maama nyago. Aha, so no lwekyo mwino okulabuka. Ze siri ku Facebook Maama Fina akwera Sunday. Akwera bulenga ku Sunday lokka mu wiki ne simu zezo zokke ezili ku internet. Nena empewo zo naweza kukwasa nye jisa. Munaku zo nene zikuga. Anti bwe nali nsamira Lubaale, Lubaale bw'oba osibwa amali bw'osibwa enkanamu, tulina kye tuyita okusibwa enkanamu. Olayira ne Lubaale. Okuleka ng'oli independent naawe osanyukire mu bulamu bw'ensi eno. Lubaale owedda gwe bagambanga mu muganga teyeganga. Oyo. Teri kwambalanga. Oyo. Osamira lwai ne musibe nkana mune mulayira ngabona ukola mawulire mwabasoma mawulire mugamanyi mubamu mu wokiriza tinja kuleka buli kimucho nane waba kitange mukubeke guli eki kati mbaga za chwite mugane muri emmere yanga pe yanze bane mwagalizako mwako mulunji mwe kubanga mu omujja abanage mwena mujore sane mwe yambu era mama Ngozirina eradde kankutema okiwedde bane mpapi bane kanga bulapenia Merry Christmas ah yeah wakati bya kamera ko katuse